Museveni ng'akyagenda mu maaso n'okuyigga Kyagulanyi, nga n'ebibuuzo bye beebuuza biyitirivu nnyo. Kyagulanyi yalagawa mu ggwanga mwali oba taliimu? Tomanyi kye kitegeeza kukeera ku makya n'oyigga omuntu gwe wali omanyi nti ali mu kitundu bwe kiti, oba nga oweekakasiza ddala nti ali ludda wano eno, n'osanga nga taliiwo, nga yakuddukako dda, nga yayitamu kye bayita okukuuma lubugo, naye lubaale mubbe. Tomanyi Museveni kikyayitamu olunaku olwaliro. Gwe kino kitwale nga bw'onaakeera ku makya n'osisinkana omusota mu nnyumba yo, n'otandika okufulumya kintu kimu ku kimu, kimu ku kimu, omusota ne gukubulako, tosobola kuddamu kwebaka mirembe. Kati ekyo Museveni kyaliko olwaleero. Yayigga omusota, kati omusota gwamubulako, tamanyi we gwabulira. N'okeera ku makya n'oyingira mu nnyumba yo n'osisinkanamu omusota, wallahi n'ofulumya ebintu byonna n'obimala mu nnyumba, omusota ne gukubula, tosobola kuddamu kwebaka mu nnyumba eyo mirembe, guba gwabulirawa? Kati Kyagulanyi alinga omusota ogwayingira mu nnyumba, nti yagulabirako ddala nga mu nnyumba mweguli, nga guyingira ne bagunoonya ne gubula. Kati awo Museveni kyaliko yasobola okukitegeera yekka. Naye byonna nga bigenda mu maaso, ate waliwo obufere obulala Museveni bwe yafuna. Akasajja kano kagenda ne kamufera, kamusuubiza omukolera ku buli nsonga yonna, naddala nga kazzeeyo mu EU kagenda kutereeza ebintu. Kamubba obuwanana bwa ssente nga kamusuubiza nti kagenda mumutereereza ensonga. Museveni kyaliko temusobola kukiteebereza. Museveni kyaliko temusobola kukiteebereza. Kati mwenna bannankyukakyuka, mwenna focus yammwe yandibadde awo ku EU, nti buno obusajja bwajja wano mu ggwanga lya Uganda ne bumufera ne bumubba ssente ne bumusuubiza nti bugenda kuddayo bukole ku nsonga, nga buzzeeyo bugenda tutwala lipooti ennungi. Batuuseeyo, omusajja ne bamuwaayo nti omusajja byakola mu ggwanga lya Uganda byakutemula butemuzi bantu. Kati awo bannankyukakyuka mwenna we mwali badde mwongera okuteeka amaanyi. Mwongedde mutya okwekalakasa mu nsi yonna gye muwangaalira okwongera okuteeka ekiyinja ku gavumenti ya Museveni? Muli mu bitabagasa. Banange, ani yatuloga? Ani yatuloga Bannayuganda? Sawe ntulina chance, ensi etutaddeko amaaso, etulaba. Abasajja bagambye nti balina okukola ekisoboka kyonna okuyimiriza obukulembeze bwa Museveni. Kati awo bannankyukakyuka, awo mwenna mwenna focus bwe yandibadde, ffenna ne tuteekerawo ddala ekiyinja ku gavumenti ya Museveni, bwe muba nga twagala kwenunula. Ge mazima, buno obusajja bwajja ne bufera Museveni, tibugenda mumutereereza ebintu bwe lunaaba tuzzeeyo. Museveni bino aludde ebbanga ng'abikola, nga bano abantu agula ba lobbyist mawanga g'ebweru ne batereeza ensonga, ne babumbirira ne babumbirira. Kati saawa eno mwandiwulira nga bamutaddeko ekibaluwa kibakuntumye Museveni. Saawa eno awo waali ekisooka, opposition leader ow'amaanyi tamulabako. Nkugambye nti alinga omusota ng'ogusanze mu nnyumba, n'ofulumya ebintu byonna, ogukuba ogutte, n'otagusangamu, toyinza kuddamu kugyebaka mu mirembe. Kati agezaako okukwata population, anoonya kye bayita legitimacy, naye ekyagaanye. Akola kino, akola kiri, byonna bikyagaanye. Kati ate mwe mubadde mutaddeko pressure, ate mugimugjako, mubitadde simanya ku mwantu mmwe. Sometimes mbeera ku internet kuno neŋŋamba, naye mmwe muli serious oba temuli? Temuba nga twayingira mu nsonga zino ng'abamu temuli serious, mutumalira bumalirizi budde. Abantu ku X mwali badde mwongerako, mwongera ne muteeka ku X, ne mugenda ku ne mubalaga ekiri mu ggwanga lya Uganda, okunyigirizibwa okuli mu ggwanga lya Uganda, abaana be tulina abasibe, abaana basibiddwa myaka 6, myaka 5, myaka 5 kitundu, ne mwongerako ekiyinja okulaga obujulizi nti Museveni teyeetagana kuwangala yadde omwezi ng'akulembera eggwanga lya Uganda. Ate muli mu byakisiru, muli mu simanya simanya, ate gundi, ate Museveni alina buno kuno bubuloga bwe bwe yateekako obutambuza ebintu bino. Tebaagala mufocusinge ku nsonga, ensonga ezibatwala mu maaso nga Bannayuganda, tebaagala muzifocusingeko. Okitegeera? Buno obusajja bwamufera ne bumubba ssente, tebulina kyebumukoledde. Kati ali eyo atagala, ensi emutaddeko amaaso, bagamba baagala okuyimiriza obukulembeze mu bunnambiro. Saawa yonna bali muteekako ekibaluwa kibakuntumi wonna we bamukwatira nga bamukuba jeeke, naye nga tekyali teriyo kintu kisinze kumumalako mirembe nga butamanya Kyagulanyi waali. Tamanyiwo Kyagulanyi waali, ate tajja kumanya Kyagulanyi waali mpozi nga Kyagulanyi ayagadde. Peace.